Percent. Genda kocha Tipro Systems tomulabi. Bana mukulu Tipro Systems aze mu kizimbe yenanyini disk eno yali tuweera ku bwereere. Omukubira obugalo. Kuba disk eno singa twasalawo gipangisa singa tetusobola. Amaanyi gaali tuweddemu maamu naye yagamba oba muyimba oba musula mu kuba kinyaanyanya kikyo nzimba wadde. Omukulu ono ye yamutuukirira. Kale, welcome chiri read Becky. Oba tuyimbiremu oba Akolinge. Tuweemuko. Kati gawala. Banaye. Badde nsaba mpiseewo kado wa mangu. Waliwo bangamba nedda olina okuyimba. Kinyankole kuyimba. Tulina omukulu. Eyatutwalanga n'atulungamyanga. Era nga tumuyita legendary. Yaliwa. Naye okusaba ne yatuvaako ku maaso. Bamuyita omukulu. Mr. Spelling. Okitegedde bulungi. Banaye, I want to recognize. Atuyagala kunziza maziga mwana wange. Tetugenda gendayo. Naye kwegamba twafunye omukisa ne tweyungulwako omu kwoyo mukulu we ali mu kifo kino. Mukulu wa Mr. Spelling. Nsaba mu recognizing kayimirireko atuwevingireko. Banaye tulina okujjukira abantu abatubeereddewo. Omukyala oyo ye mukyala. Ajje wano mata jangu wano kutaala maama. Abagagga tebajja mu mataala. Owange tuli munaku otujjukize ennaku yaffe kajje. Okay. Banaye omukyala ono bamuyita omukyala Jazz ate nga ye mukulu wa Mr. Spelling. Nebeki osaasira muweyeyogerere. Okay. Ne naawe obusaasizi bwakuyitirira. Bambi kima jangu eno bwoti. Mr. Spelling. Sanyusa nnyo basi sinkana abantu b'e Masaka. Ndowooza bulijjo abamu bandaba ntera okujja e Masaka naye ndowooza nga tebammanyi. Bampita Justine, muganda Mr. Spelling, nze mukulu we nze bwaddako ddala. Oli kito kito? Kinyankole kiki? Ndi mukazi mukulu. Naye bambi mbeebaza nnyo kubanga mukwatagana. Abeena. Beti abinsuddeko busuuzi nga simanyi nti mulinayo jam session. Tubanayo. N'okuyimba ngenda kujja nnyo. Nga twesiimye bannange. Ekitone kikwasa. Naye nga neyanza nnyo neyanza. Omugalo w'amaanyi malimbuka omulabye? Genda kulaga malimbuka akubuuzeeko yali mukono gwa Mr. Spelling nnyo. Ate netitulo ngenda baleeta. But then survive only 1 minute moment of silence to respect our brother. Mr. Spelling. May he so rest in eternal peace. Omukulu oyo okubatandika kye tuliko wano. Olw'ensonga yakadde badde nsaba tuyise mu bwangu. Jabayibiramu ka movie yanga maliriza wano. Amen. Kakati netuweemu naawe balingenda kusa. Baweemu. Atuweemu siba kiriri. Waliwo abakkiriza mukwano. Newotuwaayo kamu. Naddala nga waakumenyo. Ogenda nange anti ogambye omukwano. Byakumenya mutima osiriiwo. Bana akayimba kano kagende buli muntu ali eyo. Bw'era omuntu gw'oyagala. Naye ng'owulira you cannot get enough of that person, right? Kayimba bakayita omutima guluma by Juliana Kanyomozi. Saba tukafiringe naye nga okwata mu nsawo yo oleeta wano. Si bwe kiri?
Yes,
Unankulabeko asokeni ndiye mwengo hii unangokomyewo